Kazikomba nze leero nzize kumbuca nze nkuse kubbuca nakusala luli tewawulira leero kati ogudde mu mbi singa nze abadde nti nno gwe singa nadduse dda wano Okudda ekkubo lya musambwa kumbuca ku luno wedde awedde. Abantu ab'engo mwena nze mbakwatidde bendera nga nsaba buwagizi gye muli nsobola kuyitawo mpanise bendera akabanga kati kaweze jajja kumbucho noyeka yasinga era okuva wano avaawo nga ye namba emu. Yes, jajja kumbukya mu nyumba. Buli bamu aleeta ennyimba ze zayisemu okutuuka wano, buli luyimba nga alusunako katono ne tugenda n'azimalayo zonna awo ne mumukakasa nti wamma abadde muzira gye yava okutuuka wano. Tugende. Sabula tata. Ku lwakatale kakiri wanyaga akasimu nabba enkota y'ettooke. Yes. Oyo mwana mulenzi kwanza bino binaaba bitya kwe kugende wa neiba amagezi gano omuliro bwe gubula saba ku kyo nasanze wa neiba nentegezeza nfamye seka amuzali wali asala bwalanya tugende wakazikomba Newola ezzike ebyo n'ebisale nembigula ekkanzu ya waya n'akaveera kaayo nenkagula nusu kikumi gomesi ya mami amazima amafuta ne bbiya ne sabuni nemugula yali kubuko netuddayo ewa kumbucha Tituto mu lusalo tuteredde ng'olwo mpulira amagulu gonna gafudde eh, nenyingira mu kalatulini nangamba owedde ssebo oyingidde mu kattiro kange netugende wa Sebo muyina nenjogera nti empewo bwesukka ennyo oyingira ekitanda kyogamba asula oba omu asula ku katandaalo oba nakyo kitanda. Nzirira omukama nsize nnina essongo era nsuza nkulungutana n'otulo ne twekyanga buzibu bwa kibala ewamu n'abakyetikka ekibala kiwomanya ate bo bakodde ekimala. Netugenda kakati mu anthem Kituufu ekyo. Butereevu nnyo anthem ekutuusibwako bannaffe aba Faith Agro Inputs. Tukubuuza Kazikomba ati koka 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 onokoka nja koka abatunzi b'engato mutusaasiro kugulu nnina kumu era ondaba onguza peya nambeera ng'onseera nguze ya kkono nze gye nasigaza eya togiguza ettomu ye gwe yasigaza. Mwe lwaki temugenda babiri? Mwe lwaki temugenda babiri? Anti buli omu ali ku bibye. Mu kuzannya kakebe nanyumirwa twekweka babiri nze naja twekweka ng'eyo mu malangalanga ne tutandika okukyekola wenjogerera twafuna bebi. Tugenze mu Classical song. Classical song. Yes, sir. Kale. Yenze Kazikomba omwoti ayise mu luyimba lwa Nayita omugenzi. Nzize nakugooka kuba emirimu gy'amanyi gyo gyanzigwako. Kati nno kambabuuse ky'obuleema bwange mwattu sikyali muntu. Ku kyalo gye mpita eyo abakyala bammoola nti nno bandaba batya. Buli woyita mwattu buli omu n'akusonga kabuuza omulala. Kino yono mwattu ekyosuubira mwattu kye kikyamugwako. Abakyala tubakooye mutuzaala yabalema mwattu tukisuusizza. Abalema mutugamba nti tetuyina waka mwattu ekyo kikyamu. Kati nno n'abagambye nti nno nange nafunyeyo fuleshi. Abasajja be muwaana balina emirimu gye bakola emikyamu. Kati nze nakugamba ddi nti okumula omugongo gwange nti nno gwakoye nnyo. James n'omusanga yedisa ensawo ya muwogo amatooke. Olutwekeko eyo nasooka n'agamba omugongo gunnuma nnyo. Nze nasiigazizza omulimu gumu kutunga ngatto nakutulaawo. Abakyala kambabuuse tiwaaka waffe oyo omwattu wa mulembe. Nze ntuka mbagambe iwaaka waffe oyo omwattu wa mulembe. Abakyala muzaalayo nnyo nnyo mususiza nammwe okuzala waate. Abakyala mususa nnyo nnyo timususiza nammwe n'okuzala waate. Omukyala n'omusanga nakusongamu nti nno oyo gwe omulabye otya? Olw'okuba atambula bw'atyo nakunyumyako emboozi z'otamanyina nnyo. Nze ekizibu okusanga omuntu ne muyitako omwatwale mu kutunuula. Nze batunuulira nnyo nnyo ne nkizuulamu nange nti nnamu omugango. Kati kambabuuse abakyala nammwe mukyusiza okusooza. Mutulimba mwattu mutugeya nnyo nnyo mukyusa okunyooma. Abamanyi ntuuse jjajja kumbuki okuva eyo mu kafunda. Jjajja kumbuki okuva eyo mu kafunda. Kumbuki ogubeera amazzi n'eddaka mbabbireko gubeera mwenge. Gwagutamiiza neryo ddala nga wayize gukuyisaawo. Abagalwa natuuse jjajja kumbuki okuva eno mu kafunda. Kumbuki agaba mazzi naye kambabbireko gubeera mwenge. Gwagutamiiza naddala ng'ogukulumbye mu bukambwe. Kati mbabuusa kanfungire ebbala emmale okuyamba. Akawuka katusembye nga kuviiri kano katuzezeeko. Nga katuyola ne katugwiranya buli kawonko. Tugenda mu lugendo ng'era ogenda omakisi guzukukweta. Kale nogenda n'oyambala ate ne zikedozaamu. Kale tugenze abantu ba wano katutuveeko. Kolona twakukoye obusibu bwo kati bwe tususe. Obusibu kususe abakyoli n'abazungu bwe tugatta. Kolona twakukoye abakyoli n'abazungu kotuganze. Nedda tukukoye coronavirus katukukowe. Nedda tukukoye coronavirus kati tususe. Kituufu katiisa bubi abako kakooka nga twalumwa nnyo. Oyo jjajja kumbuki. Yoyo eribbi lyeryo lizubi lyeryo nkyekyo oke twasooka nakwekwasa nga bya kikaalo mwanya g'emmwanyi. Ye ng'oyogera otya nti mwami Jime yazaala likkondo. Poliisi n'etuyambako ne tutayizaako ng'obubbi bwa nsusso. Ffe abantu twagoba twapowa n'ebyasi byavuga. Kadenge zaagoba zaalemwa nga naye ofuuse ensonga nga bw'oyagala empoppi oteega. Kaakati k'osule ku njegere afande kyekyo mbuza kye tumukoze oba tumwongeremu. Kifaalu zeezo ze tumukubye oba tumwongeremu. Ebipiira byebyo wowo wabula kiwonya akaliro. Ku poliisi bw'ovaayo abatuuze fe omutwe tuguggyeko. Ku lw'akatale kakiri wanyaga akasimu n'obba enkota y'ettooke. Oteeza abawala omezze ogalise n'olya enva mu kwewunza. N'enkwakyo ozikuba ensoobyo singa bakutega obutwa mu ndagala. Ennyondo ozikuba abantu nga toyawula mutwe na jjinja. Amagi ga Wamala wagatwala ku kifubaano gatunda e Bugema. Obbye obugaali bw'abantu awonye ggwe okukumwa akaliro. Olaba eyabba kifanfumita ffe twamucoma entula na takkiriza osula mu nsuku z'abantu babuuza kyekyafa ne kyetumukoze oba tumwongeremu kifaalu zeezo woza tumukubye oba tumwongeremu ebipiira byebyo wowo wabula kiwonya akaliyo ku poliisi bw'ovaayo abatuuze fe omutwe tuguggyeko ku lwakatale kakiri wanyaga akasimu nobba enkota y'ettooke oteeza abawala omezzi ogalise n'olya enva mu kwewunza ng'enkwaki ozikuba ensoobyo ge bali kuteka obutwa mu ndagala ng'ennyondo ozikubye abantu nga toyawula mutwe na jjinja yesoke Kazikomba muli Wamma simanyi na kyakukola ebanga ebintu byatabuse nempita buli ayitawo babuwenjumwe anti amasanyu gempaana geyawudde n'ensoberwa mugema yakutte ddi abagoma kkono entalo zava ku nnaku yeeyabaza enkota magulu n'abagoma bafunamu oludduddu balye anti ebigaga byageze okukira ebitafeeri nabbulata nezimba yenkana ekiswa zate nkoba nezereega yazireega nakamala kwe kufuuka mwatunguzikize gita maama ye n'akawondogolo namenya kinnaaleka ki kwe kugamba ku mugema bawe ku mutwe mugema yayombye nnyo n'okusooza n'asooza nti amasavu genfunayo goba wannene mulinyiza nemmuka mugomwe goba gwakukuba kali muli gwe mubala okuba bwenzina ne mugongo navaayo n'akagoma kakaye eggwanga mujji gyakuba obukoowu bwalaga tekunkenenula ennya ankosekose nenkamala abaye munkamudde nnyo nange kandeke mufunya nkira mutego kumakyane muttumbi nkogose nkira musote ngumba zendaga kwanza bino binaaba bitya kwe kugende waneiba amagezi gano omuliro bwe gubula osabe kukyo nasanze waneiba nentegenzeza nfambi seka amuzaali wali asala bwalanyo kyoba bayiya mwaba mutya nandi kyoba mwaggwayo ne masini nebulayo ezisala embuya munkolokosha sheva mukumera nemmotoka embeeri kwe kusiiri binuma okufa koze emputu yekuyigganyisa kusalanga n'omu n'otulundira nsekere bukyafu busuza zogeti zino ziggalawo n'abakuumi bayomye nti nabo bakoye kimu tebakonkona kyokka omunene n'agaziya n'omukyafu najja muli bonna mukawondogolo geti ziggalwe nenabonya navaayo mu bukambwe yekyaye n'olupapula lulina mateeka gabaga mumwa kwe yasookedde ekipusizi yemmese nkoko n'asaba bbiya weetayisa kulya n'obugero n'agerawo yeyama byatasasula ekitalya mmira sinika nze gwe bakunya oteeka biina kabigula n'amabeere gale munsika bakasitoma tinkugwe nfuna njagala tukyuseemu enviiri tusibe penso kwanalogo mbadde bubi digito nyume ne pini tuteeke eri ku biwujjo by'embalaza gwalina ddala ebinene okukira amatu.